Omulimu gwe mwagala mbayimbire. Ngenda okunyumya n'omuwera ntende ebya Nansikombi byaggwa biri kambizze ku mabbali. Mbozi kanyumya gwe ya mugenzi lumu Nanziri yali mutunzi wa Ndike Kalungu Buddu. Nanziri yava mu Nyendo wa Sipirito najja atunda omubisi ogwo gwe nazaalibwa. Nanziri yali muwala omulungi, yali mugogofu, yalina akabina akakula. Emboozi bweri ensufu ate nga mpanvu nnyo, leka mmire amalusu ate njije museetule kwerinda bulinzi. Nanziri omuwala gwe mbagamba wuuno yali mugogofu naye yazisa abaana. Nanziri yajja ku kyalo kwe nazaalibwa nga bw'omanyi Sutulinja ataliiko amanyi. Yajja na gwa bbaala era omubisi twagunywa mu tawuni e Kaliiro mwe yali atundira. Yajja na gwa bbaala gw'omubisi twagunywa mu tawuni e Kaliiro mwe yali atundira. Laba bwe tutamanya nti Nanziri yasaabala olw'obulungi bwe era n'akabina akakula. Bbaala yajjuzanga n'ebikonde twekuba tulwanira Nanziri yatulaga ebyasuza. Leka mmire amalusu ate njije nkubuulire enfa ye n'abaafa abaalya ku mugaati yazaaya abalenzi. Nanziri atuzaabawera asuleyo mu mabaala. Okutemulakira emmundu kyokka wakisa nnyo bw'omusanga. Nanziri atuzaabawera asuleyo mu mabaala. Okutemulakira emmundu kyokka wakisa nnyo bw'omusanga. Smart Studio. Bulidde wambuuzizza gwe tewasaabala, nsogola osima emboozi gireke enyume. Suno mbuuzizza gwe tewasaabala, nsogola osima emboozi gireke enyume. Katonda mwattu alina bw'ataasa abantu be, nange bwe yantaasa Nanziri katammire. Katonda mwattu alina bw'ataasa abantu be, nange bwe yantaasa Nanziri katammire. Kuba nanywako omubisi nga nina Nanziri ebutenge Kaboko ku mbaga ya Angela. Angela yampa kaada mbagenya abaayitwa ng'eyitwa omwami n'omukyala Saalina. Muko napanga bw'omu nga njiya Nanziri nga mulaga kaada ey'embaga gye bampita. Namugamba nyamba Nanziri ombeerere mu kifo kya misesi otuule ombimbise. Yakkiriza era n'ekiro ekyo nasula ngunywa. Enkeera y'embaga linda owulire bwempona wataasa Katonda. Nanziri atuzaabawera asule mu mabaala. Okutemulakira emmundu kyokka wakisa nnyo bw'omusanga. Nanziri atuzaabawera asuleyo mu mabaala. Okutemulakira emmundu kyokka wakisa nnyo bw'omusanga. Twakeera nnyo tugende ku mbaga ya Njera. Simati twanyuma nze n'owange Nanziri. Yesiba gomesi mwana wattu n'amema nga gwe bw'omulaba ebyakapiira tonyega. Ku mbaga lwekimanya nti omuntu yasaabala mu bitooke emmanju gye twali gye mpebukira. Nakwata mu nsawo ye nga njija mu peeni pandiika ennamba y'omutimbiruusi. Amaaso ku bbaluwa wattu bwe natuukira twanywera eddagala eryagalwadde gasuza. Olwo nno n'agaweke ng'agali muli gakula. Nkenyera nenfuna era n'akasajja kadduka. Ezo ezaffe nazo simanyi gye zaalaga. Mu kutya okungi ennyo ne Nanziri yandaba. Yambuuza sweetie ng'okyuse kiki muli. Namuddamu nnyaba agalwaddeko nkutebuse. Ambuuza sweetie ng'okyuse kiki muli. Namuddamu nnyaba agalwaddeko nkutebuse. Bakubidde ttooki gyekubye mmanyi omanyi. Omuntu omupya ku kitundu todumaaduma. Babeera n'agalwadde byavudde Peetero. Mundabira atazze Nanziri namuwona. Ngenze Kalungu. Nanziri atuzaabawera asule mu mabaala. Okutemulakira emmundu kyokka wakisa nnyo bw'omusanga. Nanziri atuzaabawera asule mu mabaala. Okutemulakira emmundu kyokka wakisa nnyo bw'omusanga. Nanziri atuzaabawera asule mu mabaala. Okutemulakira emmundu kyokka wakisa nnyo bw'omusanga.